Wabaddewo katemba ku kyalo kibanga mu Kagadi Town Council mu disitulikiti y'ekibalo omwana emyaka 13 wa Ayasimudde ng'agenda okuziikibwa. Ono abadde yalangiddwa ennaku bbiri emabega nga bw'afudde era nga n'olumbe lubadde lukumiddwa nga balindirira kuziika. Abakungubazi baali basimidde ntaana we bagenda okuziika omuwala Pina Kabakyweze ng'ono mulamu Margaret Kabito ng'alumbibwa ekibadde wiiki ewedde n'afa ku Sande. Kaba bita tegezeza nti obulambo gwakabakyezi gwakomezeddwa okusyola ekibanga Town Council ku Sande kumakya nga bo bawoza kimu nti bajo nyina mundali nga kitawo muto yamusindikidde ebyokola ebyamuse akanisa mamukaguza mpina no yehurota ngwekintu kinsikire ebikya kingabwire kumi kweri kandi omuro kaguhembere muyingire omutima nigutera pu Tima nugamba kimi nasi kugwa mzindaro nagamba mwana wangu ono kweri arabaho ati nyo tinyine tukaba tunaite tusazire mutulindi ise aija mukwate kuwa muisiro wa mroge ati banu ba papa nicho kiresere kizibisinga mukwasiro mwana agarukire hati bune nawe na sibaganya kuziko mwana ono wadenga basimye tano kutusala Ayasimudde ne bagugumuka bwe ntuyimwa tuloleho hatu tuloze wetu asango mwana akozire Aye hinduira tandikire mukuhikia. Bamujye mu nyumba ni bamujye nganyiga. Okusira ki student mulamuka tebule. Jaja omwana Moses Karuga bategeza nguno sigwe mulundi ogusose. Mukikacha omuntu okwasimula nga bagenda okumuziika. Umwari bamuhihayo. Ari murambo tumusweka kurungi. Habiti murambo gonyini hati abiyambiri kuje kurogira kusukura ngo tiri hati abantu kuje kupata mun bakuru akatu kati okwikwetegeze hanu ogora ngole meni bibi abatuzi yabada bakabe bagado okuba kitayo mwana no muto nabulgo ndobula ne bisimatula ne baduka Ngabali ku polisi ya mohoro omu kupa kubidwa Deo tibenda yega nyibyo gilwa ntibalu zo mwano no Mwana akafuwa kukarwaro wa mtuwa mwano Kanda tinyo kumuiziri habu wache ayesa imuni ya hindo nebiche ya garuka Kati tinyo kiti katika Na nente bakazitema yote obaza mazima kwa byona tumimanya bo abulugo lwa batu tomana no mudwaliro abadi yagendo kuzikwanga ali mukoma Ismail Kasoha ya kusakide gulino ku Bukedde TV 1